anti wagambye e Dubai wano tewali ayinza kutiisatiisa naye okakasa musango gwa defamation onogumalako kuba kati nze kyemmanyi ekye bagenda okuŋŋamba wano bagenda kukubira ssimu bakuyite boogere naawe oba bambuuze kyenjagala okukola oba omusango gwongerayo mu kooti oba okwogerako naawe ekyo kigenda kubeera gyendi okitegeera naye wano wetuli nga we wagambye nti tebiriimu bribe tebiriimu ki njagala obeere ng'oli ready njagala obeere ng'oli ready kubanga enamba yeyesimu njirina era ngenda kugissaayo kangende nfune wali parking kyemmanyi bajja kuyisaamu akasimu kati awo genda okuvoddemu okulera live endala olaga oli kirimaanyi totiisatiisibwa kati eyo live kwetujja okuva tugende mu kooti kubanga aviator just asirika busirisi but he wanted a long time to go to take the matter to the court nze nga nze muwoyawoya ne mugamba aviator biri bya content muleke because I am also a content creator full figure nina message ze nga ngamba nzija Dubai awo njagala onfunire lawyer omwana oyo musibe nze kenyini nga mpoyawoya full figure nti mama muleke nambuza company eri waje akolera Zaka good morning wagwan man omwana ali ati nino boyambi bwenkwataza naye nga nja busasulira kubanda bagwategera mu bavubuka beeyo njagala following mukazi ono kumukomyawo ni wano yo minisagenda yamazadde wandika just njagala kwebuuzaako eyo mba nkola ntya oba osobola okungerezaako kibeera kitya I'm going to pay nembuzaabuza full figure naye kati gwe omuntu alina ennamba yange wabadde osobola okunkubira essimu noŋŋamba Zaka kino bwe kiti si kugenda ate ku social media kulaga maanyi wane Dubai tebalagirawo maanyi wane Dubai ebintu ebikwatagana ne defamation muganda wange tosobola kumalako misango fayiro ina nyingi oyina eza aviator wanazigattako olowooza binagwa bitya bina twajja kunoonya ssente lwaki tetukola ssente content tumukole naye ate content tasukka waalina okukoma once you cross to family kibeera beyond omuntu ajja kugamba once you put your child on social media you invite for public debate my friend tontegeerera butya bwe nina kukozesa social media yange my social media is for me and my family ositegeera nze kamukubire mukunja naye simayo baana akwata kane kamukubire wa katugezeeko okubeera nga bakubira mukunja atasira tulabe kwano omukunja kyaliwo ne wafuna ebizibu yaliwo era yali akimye content soko omukubire tumubuuzeeko baba tali mu ssabo abona bagwe eddalu bayiga Sharifu mukunja atasera alimpa bona bagwe eddalu abikali mu ssabo okubayate omunsi eno gye tulimu omuntu ajasinzeemu obubi n'obuli bwenkwe Kadama nga pulezidenti waabwe yetamala emirundi junior toyogera ku oyo naawe yaani otogera ku bantu oyogera ku mutamiivu oyo interview ogiseyinza n'okukoma wano Kadama asinga oyo gwoyogedde emirundi 10 talina mulimu bamuwasa bamukola biki kati toletanga mutamiivu osajja mutidde muddu bannange vibe zisse toyogeranga ebyo munatisonyiwa twawula bali mu mukwano tubasalako ekigambo ne baawukana relationship tojagala ekulabikira bubi tutokomoka ne baawukana tuba tetubamanyi ffe kiba kiwedde eyo package weeri tuyingirira ebitatukwatako okitegedde eyo package weeri tukole alina obusaa mu biseera ffe by'eddembe tukolerako ne ku bbanja oba obwereere
nayo package bosanga content mutono so ntubisa isa ndwa yabagala ne yo mugikolako n'obwerere okubawula gwe jangu buzogamete yokapenda bikira bubi ng'omugamba ate n'otugira nga talina lugendo ffe tugireetera obutemalira budde nayo ne mugikomekereza ne tugikomekereza gwe tubala mwe temulina lugendo kati okwemalira obudde ffe tukireeta mu bwawe ne tukibanguyiza ne mwawukanira awo. Yes, olunaku olwaleero nkeddeko actually nkeeredde ddala ku makya sigenda beera nga mbabuuza ng'ensonga endeese ya Don Asia. Don Asia amawulire agaasuze ku mimwa gy'abantu olunaku ekikeeseza olunaku olwaleero kwe kubeera nga baamusibye. Neera kyenkoze nkedde wa Mr. TikTok kubanga Don Asia ekimumeekinze n'okubeera okutuuka ku point nti tuli mu kubeera nga tumwogerako ensonga ya TikTok. Nkedde wa Mr. TikTok 2024-2025 siwe guli? Neera nga si mulala ye Mr. Deno. Deno agenda beera nga atuyisizaamu ku nsonga za Asia, Don Asia okubeera nga yakwatiddwa Dubai, then kubanga ye yakirimuko wakati even before nga tannakwatibwa. Njogedde bulungi. On top of that, okubeera nga Don Asia mugambo gwe gwamusibizza omusajja ono alina experience mu kubeera nga naye baamusibako olw'omugambo. So that means tuli n'omuntu omutuufu atuyisizeemu ku nsonga za Don Asia ne Don Asia ki exactly ekigenda okubeera nga kituukawo. Soko obuuzeeko kuba tulaba then otubuulire n'okutubuulira amawulire ge tuliko matuufu oba si matuufu. Mwasuze mutya abali ku SMX Media nga mutukedde tubakedde nati mwabalina content banaye mukeera nnyo nammwe abantu naye nga mwasuze mutya abagiriko mwenna bagyekomiddeko amannya Deno Official, Mr. TikTok, CEO Lugambo Nation, Fresh Like Heaven Water, soda wabakyala, soda wabakadama. Naye nga muli mutya, muli bulungi, naffe tuli bulungi. Don Asia yasuzeeyo mu kkomera teyasuzeeyo. Don Asia, ekisooka kya byonna, for now, nze nga nze, sinaba kukola ki kufuna confirmation. Bakita confirmation info? Conclusive evidence. Sinaba confirminga ki ekituufu ekiriwo naye nga kyemmanyi omusango gye guli era bwe bagamba nti yakwatiddwa tisobola kukola ki kuwakana cause nayogerako ne bacomplainant. Wasemba okwogera naye yagamba ati nayogera ne Zack Maya nga y'omu ku bacomplainant. Nangamba Asia bamuguddeko file. Ye nga ye yateekayo file ewa ku polisi yoku Naifu. Bw'ateekayo case nga alina okudda atwazentinga ebigambo Asia byakozesa mu Luzungu bali basobola obitegeera yazzeeyo ki case balyoke bagiggulewo. Zaka n'akikola. Zaka yenga ye bwe amalo kiko akumi ne mukazi we ataddeyo case ku Dubai International Airport Police. Ezo police za mirundi egi. Nga ne mukazi ateekayo ki omusango complaining. Cyberbullying or defamation. Eji misango gy'amaanyi nno mu nsi. Cyberbullying kwe kimu kukozesa obubi internet. Then ne defamation kwe kuwaayiriza oba okwogera ebitweteke. Kitegeera byotalinaako bukakafu. Actually, yes, ebya Asia kuli defamation ye like atwanyo person like naleetera omuntu olowooza nti ki ye katambi kyako kenyini yayogera ki kyennyini ekyaleetera Zack Maya okubeera nga kati nno talina nnyo kyayogera cause ye kyanyiiza Zack Maya ye nga ye ekyamunyiiza Asia yayogera ku mwana. Naye nze okusinza akatambi ke nalabako ku nsonga y'omwana kati we tuli Asia yagamba nti Aviator batemumitinga ne family ya Aviator emitinga ne ya Zack ositegeera ne having some good time yeah. Kati Asia ng'abagamba nti omwana wa Aviator si kirungi kumulinanya mwana wani jukira omulenzi omuwala natusonyiwa okuseka omulenzi omuwala oba okitegedde
Ostegera. So kyone kivirako teyokozesa olulimi luvuma. Nera kimanyiramu. Kimanyiramu like n'agamba omwana atwala nnyo 80% afaanana nnyo maama. Owane. Andi omuntu omukyala omukazi waba azadde omwana 80% asinga faanana nani? Maama. Ndi omwana maama waba mubi n'omwana ajaba muki 80% ajatwala ya maama. Ostegera. Ate kati awo tudda ku side yoyo omukyala ozimu ku case kati waba n'ebigambo byakozesa awo nga of course si birungi. Nze Asia mukwano gwange simwinako buzicha era nawulira ebintu nafuulanga muno muga mwana storage ye yakuddamu atya kubanga nakulaba nga okubiddeko zaaka naye wamukubirako Donasia ya namukubira naye n'atakwata kati nze ate bwekubira n'otakwata ebyange biyita ku live ng'osabulira eno ku live yo kasita nkukubira n'otakwata kati mulimu ensonga nga zo ziri sensitive nnyo nga si za content okitegeera nga si za content cause twagala content twagala likes naye nze ate kubira nosooka okonfaminoyogera ku ekyo kyoli nenkubuuza kiri kitya kyobala nakubira zaaka nampa saidika nenkubira Asia n'atakola ki n'atakwata kati awo kiba kirekawa Asia nga ne full figure yennyini amwetaaga anti kati tukyali Dubai golooza Zaaka Maye yeke yalina zo case busy zokka twakalabako bbiri ya mukyala wa Zaaka Maye ne Zaaka Maye ono alipotinze ku Naifu oli alipotinze kuki Dubai International Airport waliwo police okitegeera aviator oyo wakusatu ate ye aviator tagenda ku police yo gwe yakutwala straight mu kooti kisoboka obadde ki basime bakiyita kusime crime tekiyita mu ku police nti police mbwe kujembwe kutwale mu kooti ngabo nebye Uganda kooti kasesalawo gugwe yo gwe kasotwala evidence buli kimu noyita mu process ya kooti noganze ogwange ngo njaga kugenda mu kooti kuwoza bakutwala direct igwe kakitegeeza oba ne balooya bo okitegeera no kati oliye government eyebesa omu abalooya okitegeera bagera batumpa nga hamusinkane mukagulika kooti zaka ina ngeje yaki Donasi yasimatuka omulundi gunene no chance yaliwo yokusimatuka kati zikendedde waberanga ina chance yokusimatuka ziri mu mmeka 1%. Just in case bamukutte emisango negimusinga bamusibireeyo bamudeporting bamuzza okumusiberi tekisoboka nnyo andi kakibeera bwe kiti complainant asobola okugamba njagala obibeera bya poliisi ndi bigweredde ku poliisi kati nga bazzaka obali bakubuuza oyagala ki ezo omukuba fayini nakusasula asooka nti ampe emitwalo 2 ejjaddiramu zemmeka ngezano mu Uganda oba milioni 2 milioni nga 2 oba towedde gwe milioni nga 2 kati bwagamba ti nno bakusibe kwakati osasula fayini nokusiba ne bakusiba polisi nayo nga yo nayo nekuba gundi yaayo nyate bwe bakusiba nobeerayo bakusibayo ebbanga ne bakudeportinga basobola okugiranga nga mwezi wewatyo ne bakutikka singa omusango gugenda mu kooti kati nga aviator guli mu kooti aviator nagusinga bwati deportation straight olwo abamwaga tebafunye ka chance kano nga bamukunywezeza mu kooti mayo amasimu agali awo full figure gakuba amulindiddeko airport yagenzewo dda ku Entebbe International Airport nyonyo jja checking alinda Asia bubi nnyo nenga Asia mulimu olaba ebintu ebisukka tukola content yaffe tukola content wakuvuga mu mwawo nyenza abaana mbeera nga mbagamba kuba nze siddanga kaawo era tolikiwulirako nti oba nnaggwe nayisiza mu famire ye sima business ya muntu biki ezo ebintu ebiri so personal ebintu tewali ekya business omwana ayinza okuvugira business n'olyanga omutima gwo kitegeera omuntu n'omuyingira nnyo awo kikiba kirala
oshitegera nego omuntu mukubemu musaleka ekigambo kyo mnenkya mutedda kumulala kuba abantu bangi ate naddala ng'oyo yennyini ali ku intaneti nga Zaaka waaliko naawe Donasi yaya muli baddembe okwetwala ne mukyala wo osobola naye kubeera nekwali kasabijjamu omwana kiba kirala kasabijjamu business ekyo kiba kirala kuba newaba kati ani omukyala wa Zaaka n'omwogerako mwogereko ekintu kyogamba notuba twesanze okitegeera kubanga era Zaaka yangamba nti Asia yali mukwano gwa mukazi we naye baki ekyamubagula nabalabyeko n'akatambi nga ngezaako okukola research kweno story nga ndaba okumwerukaminga Dubai nga yakagendayo Zaaka ye yaliwo yeesonga osisinkana aviator akatambi ako nabiraba nange nabiraba action nabirabyeko naawo naye nze nagamba Asia wetonde kuba okwetonda yesu ogoyinza okulowooza nti noba ogenda kuswala naye sorry ewonya bingi kagambo katini naye omuntu okafulumya abalaba nga amayinja agayiye naye ngaate kekali kalina okutaasa Asia nti Asia okubira Zaaka nonno si yali tayagala nnyo byakusiba Asia ye kyeyali ayagala ateekeo kesi Asia awo Zaaka nateekawo gaapu ya okubeera nga bakwatagana Asia asobola okwetonda kati ye n'agamba nze kuteekayo Asia sisobola naye famire omukazi kati ye omukazi aba alabanga Zaaka atakoze buvunanyizibwa bwe ng'omwami bavumya omukyala bavumya omwana ng'osirise mbola okuba nti content creator mboli content creator munno kati ye aba naye alina oteekawo embeera nti ye newagamba okeze ekivuddemu kuba ye Zaaka kyatya yaŋŋamba nti ye kyatya bajja kusiba Asia ate media mukyukire neroleda abaana babadde batandise dda free Asia simanya Asia ezo free zibeerawo nze ekyo baŋŋamba nyaba ezo free zibeerangawo nnyo naye ng'era bagamba free nabo bali mu content banoonya content na likes ne lwali era bwe babeera bakuwaga naye wali okibeeramu wekka gwe bo babeera no free naye nga wali kikulidde otegeera kuba kati nze waba Dubai nafunako date ndoza lwakuba leero yaffe yalimu n'okwagala likes eyange ne Micho ye nti Dubai amasanyalaze gali mangi awo nga ne Micho era alinamu ku masanyalaze okitegeera kati Micho waliwo era ebyabaawo ku internet biki yali alina gwabanja kati netwesanga kati bwe twesanga nero nga ndowooza nalyoka ngola bwantwala ku poliisi biki okitegeera ate by then naye sina na visa naye nga nze nkimanyi nti mu Dubai lwakuba era naye engeri gyakikwalamu kyekiringa kyalimu likes owaga likes tekyali mu popularity kulabisaamu ebyo ebyo content kale nange nengamba yeyo kati okyoyagala katukube content nekitambula naye nga mu Dubai tosobola kujja n'okwata bukwasi muntu ebyo mbuzima jangu tugere ku poliisi ngaali e Uganda nze era nakitagana kati kale tugendere wano eno ozifune nange nzifune okitegeera era nekikuba naye bw'ogamba nti nno kituufu ogenda ku poliisi teekayo Zaaka bwe yakoze process awo kiba kirala okitegeera era byonna byenakolaawe namaya kati fenna twagala ki era netuzifuna kuba eyo isde tewali atagiraba ku gundi media ez'enjawulo okitegeera kati kino ekyabano ono ye yagenze muki mu process oli yega kyatugende ku poliisi twala okitegedde ebyo nkuki ng'oyinza okukwata omuntu jeke muno era wakugamba ayo omwana yagambye naye police station si muzannyo nno nayo no police kati police yonna mu Dubai zo zikola kasobeera mu Uganda kati nganze naawe n'oteekayo fayiro kesi neeyingira bwe bakugamba musooke mudde wali muteese okitegeera no wano mu Uganda tebiralamu ono owawana wakwata bayaga kukakasa okitegeera ayaga kukakasa kujjamu ssente naye bali eri bo tebali nnyo after money first day nga mulina mu office wali baga kiki kyoyagala muteese njagala fayini mukube bweziti ate bwobanga olina empapula zo naye bwoba tolina visa ate ebyo nabyo biralamu
process ebere wangu kuba era Asia kati Zaka Asia ina freelancer visa ya miaka 2 nye freelancer visa teri mu mateeka ga company gyakolera teri mu company ya company ndala that means nebipapula bikati bijibanga bijingirire ata one company begena funa ki obuzibu kati so zinagamba Zaka ato kitwalaawo mu mateeka tukato olinalemeza namugamba no bili wababe ageze maso nabire n'ekyo teeka mu visa biki kirala kwa ne company eri ebegenda kola ki very affected jiba jiwunye kati munnange kati omuntu alemezaamu nnyo to that extent kyekimu kye tulaba ne ku Senga Acid okulemezaamu ku speaker kyokate nga bwino gwaleeta ali sensitive kitwale mu bo baamala engeri ye gyali Canada kyo kiba kyaggwa afiringa comfortable tali komawo eno omuntu ge kasaabera eri akasaaba nga tali mu Uganda nasegira ne wabeera eri bono kati era Senga Acid ne walemezaamu ate agenda muteekamu obudde mbunamukime pozi nga talina mpapula ne bw'aba alina empapula nga passport ja holding si ye Uganda tolina kyomugamba awa tolina kyomugamba biba biralamu nga talina national ID ya Uganda nga talina passport ya Uganda protected by good security buli kimwe ekye Canada aba protected highly protected kati awasabula paka ku kati omugobo mulina ko omusango kitegeeza mulina ko eri government emulina ko obuyinza si ya wano unless ng'akomyewo mbu akomyewo waneeno simanyi vacation biki ate ne wakoma waneeno sigala mutuuze weeri era omuwozesanga mutuuze weeri tomuwozesanga muna Uganda kitegeera naye ate Senga Acid oyo tawemula nti abaawe naye omugambo gwasala sebo omugambo gwabaddemu ne gwakanze speaker sebo omugambo omugambo gulina beera weegutu kusala kigambo kati no kati kankubulireko no deno yenakiriza nze omuntu asala ekigambo tewali buzibu kasota vuma towemula toyingira family toyingira business gwasala kigambo kati kankubulireko labo oyo Senga Acid yasala kigambo oshegeera ekigambo nikiyingira parliament omulimbe tulino yingira mu parliament mwa corporate Senga Acid tebamuwadde kikanga 3 kuganga bali kuye eyabera achievement yamanyi mu Lugambo Nation abona bali mu Lugambo Nation na family ebere ekuzi kati speaker singa baba besanze ne ogwo musango mutono nnyo ogwo kusala nyi wansala kekigambo bosimanyi nayenda biki kale yeso soga mati kale waya amakaga nga biki ogwo musango mutono nnyo guba katono nnyo bwe kati omuso okubeera ne mukola ki nemutesa ne gugwa sigwe gunumbu wawe mula family yango mula wavuma biki osegera so okusala ekigambo tusala kigambo era tujja kala kate kigambo naye waneeno mu Uganda biralamu ekigambo kisale ku muntu ono gwe mwega na amaanyi akusenga amaanyi akusenga amaanyi omwesonyiwe kade kaza deno nzo sala omugambo ku speaker wano mbako deno nga tumaliriza tetuyinza maliriza kubanga ensonga eno edition ebera TikTok omukunja atasera nali nawe mu motoka n'ogamba omukunja atasera yandibeeranga yagwa eddalu by then nga tetunnategeera nsonga ya bulwadde yeeno omukunja atasera nsonga ki ne Alima Namakula kituufu kyayogerako oba yeewaatyo bw'alowooza kubanga Alima yagamba omwana oyo bamutwale bamujjanjabe bamukebere monkeypox bamuyita mpox aleme kubeera ng'afa nga muli awo mbu ate nze songa z'omukunja atasera tulapinge up mukunja atasera kituufu yagwa eddalu njaga enjaga bwoba tolyambi mukunja atasera mulwadde nalabye ng'omulamu si bulwadde bunene nalabye ng'omulamu ategera interview gye yakoze n'obutambi bwe yafulumiza just alina ebyo ebyamukuba ebyo okitegeera kuba nze kasenera wawa akatamika baali batambuza mbusimanyi mukunja atasera bali ku Cancer Institute wanda bakungamba byogerako saabye okuba namanya nti eno stand ono si mukunja atasera kubanga nze nayogako ne mukunja atasera wiiki nga 2 emabega nangamba ddeno nja kutereera ndi ng'ayogera bulungi bijja kuggwa ate lwaki ogamba mbu yagwa eddalu anti wuliriza
Mukunja Atasera yagwe ddalu. Eyo group ya Mukunja Atasera alimpa Mukunja Atasera waliwo ogayo omulala bagwe ddalu. Kati gakamgambe ko kino. Ogwo atali mulogo manyo ati bakuloga. Nero nabera nga wagenda mu ssabo owesa unagamba. Kati teri kintu kisebantu nga kugenda mu bintu byakweraguza mbasawo baganda. Era abantu bafudde nnyo bulwadde nga yaloza bamuloga. Kumbe mulwadde. Nalima namakula kyali kaza omwana ajjafiira awo nga mulowooza nzaamukuttemu. Kumba nagenda mu ddwaliro. Nze Mukunja gwe mmanyi omuwagazi wa likes. Bwe kimu asobola okukikola. Ate obalaba bano mpox naye njetegereza face ya Mukunja Atasera. Njetegereza nnyo ndaba basimu. Oyizogamba si mulwadde. Nebbanga lyamaze musajja yagambye engeri gye njagalamu likes na buli kimu mutuusa okumbika kumbe ndi mulwadde ate kisooka ate yatusabye ssente. Singa yatusabye ssente wandigambye muba abadde ayagala ssente. Naye yagambye kimu ayagala Alima Namakula amusonyiwe kyekyoka. Anti Alima Namakula akugamba abadde mu America tabaddeyo era yabiyiga naye of course ojambye kwanza ne kyemmotoka yennyini nzinaga ekyokuseka emmotoka nze nalina essuuta oyo kya bulaza wange oyo nambuuza naye nemugambe emmotoka si ya Alima. Eri Haria gyeyaseka. Eyo Haria si ya Alima. Obuzibu bwonna bwava ku mmotoka awo. Ajuke ye Mukunja wonna ayagalawo trendi. Oshagira yandi yatandika mwe byaseneza bizimayi sente nakubuga sente by the way kyemmotoka kyekiringi kyasemba yokkaawo. Nagira mawo ne ani ono mwimbi Kiwewa. Gerard Kiwewa. Kyojuka ndi bayagala ko nokulwa ne Gerard Kiwewa awo biki era bintu bya sente awo. Kati ye Alima mutufu gamadi yeta alina kyamanyi. Oshitegeera kali Mukunja either nga basawo be bamufeze nti nno ani bakuloga kali omusawo ajatubulira ani aloga Mukunja yenyini yamugambye mbakuloga kwende Mukunja muli bwaba ayogera tayogera direct nti mama Alima ndoga yagamba kimu ansonyi yasifa aba interpreting nga baba kitegeera munira usanga yoli ya mulimu oboso kitegeera oshitegeera kamukubire Mukunja naye simayo bana akwata kaneka mukubire wa katugezeeko okubeera nga bakubira Mukunja Atasera tulabe kubanga Mukunja kyaliwo newafuna ebizibu yaliwo era yali akimye content soko mukubire tumubuuzeeko baba tali mu ssabo abo nabagwe eddalu bayiga Sharifu Mukunja Atasera Alimpa bona bagwe eddalu abikali mu ssabo kati toseka abikali mu ssabo naye Mukunja Atasera solution eriki bwabanga mulwadde nga alina ebyo mpox agende mu ddwaliro bamujjanjaba kuba nze nali manyi Shiba yamusiga siriimu naye yagambye nti bamukebera emirundi nga mulamu naye ezo liza oswetago zirabako omanyi siriimu asuula eddalu stress depression okitegeera so Mukunja Atasera nga wetukyanoonyereza kuba amazima gakeerewa gamala ne gazuuka mama Alima baba yakulunga nga yakwatamu tujja kumanya nti ye yakwatamu bwekiba nga walina kirwadde kyo nakyo tujja mmanya nti Mukunja walwala kirwadde kya omanyi munnaye kankubuleko ebintu ebikyasinze obubi wano ku internet likes nyangalo yeyo waffe bannanga okakubyeyo nekyakati oba olina ofumba obwongo osigale ogattako kaliwa kati n'Omukunja Atasera kyekimuliko naye Mukunja Atasera bw'oba oli mulwadde nze nkusabira owone negenda mu ddwaliro va mu bye bandoga ojja kutaba bakuloga nga we bagamba mbu bakuloga abali nga bagamba bannange tebageza ne bakubamu empiso tebageza ne basa anti kati bo oli bamulaga nti bamuloga kubanza waloga yankubira gwe nakubira naŋŋamba nti leero atereeramu enkya naawona leero enkya naawona omuntu atereeramu enkya naawona tasobola kubanga Mukunja aba akoze
nemukunja okusinza kali akatali basoko tulaga nagezulanga mukunja kaza enyindo yo ekyali ngazi bulungi bantu banjawulo completely mulala nnyo oli mumpimpi ne nalaga walide ebbanga nemukunja yagenza okudda yena alina ebitama enyindo ye ngazi bweti kyova nkugambye nkyanoonyereza kubuna obutulututtu obwo osobola okusanga yafuna makeup artist yafuna mulungi makeup artist n'alyoka buteekako deno sibula abatulaba so nze just ngamba ekintu kimu ba content creators mbadde ngenda kugamba okisaminga up mu bantu bonna kubanga bangi abatulaba si bano betwogeddeko bonna tulina omanya wetukoma likes zino zibeko newezitukomya okitegeera nti ojja kwagala nnyo likes bali bakubira engalo bakadaama ogenda kibiramu wekanga kadaama ali ayoza gawa yakomewo neera ayogere bakosibye nakyo kiggwe okuba mu nsi eno gye tulimu omuntu ajasinzeemu obubi n'obuli bwenkwe kadaama nga pulezidenti waabwe yetamala emirundi junior toyogera ku oyo naawe yaani otogera ku bantu oyogera ku mutamiivu oyo interview ogisse eyinza n'okukoma wano Kadaama asinga oyo gwoyogedde emirundi 10 talina mulimu bamuwasa bamukola biki kati toletanga mutamiivu musajja mutidde muddu bannange vibe ozisse toyogeranga ebyo munatisonyiwa interview kekome wano naye toyogeranga soko sibule wamabalire awo mujjemu so ngenda kakatinga bakadaama kasalemu bakadaama bebakyasinza okuleeta obuzibu kadaama asobola okuleeta wano ekigambo nasanga Deno ng'ali ku live Deno okimanyi gundi kyakukola eri kali nawe otomala kugiramu bwoti n'oteebuusa ng'asalirawo ekkubo nga ddewoolidde no kyakukola eri kali gwe nawe ng'ositula so kati leero akuwaga leero nkyagamba bamusibe ayasama nnyo bonna bakadaama sobuzi bwakadaama bonna eri eggwanga olimanyi okubanze nalitegeera nti tosonga lwaki bakwanguyira banyanguyira nti kati over 5 years wetuli leero wetusala ekigambo ko nenkya tukwata mulala oyo netumuwamu ka wiiki netubeetooloola bonna yensonga lwaki tukuba omwaga negugwa wani bagadde no Lugambo Nation bakikola batya yesinze okitegeera awards zino mwaka ku mwaka awards zino weziri awadi nga 3 okitegeera concert yali successful buli kimu so kati tuba tunamanya ko nsala ekigambo ebyeddala nsala ekigambo manya nti kati guni ngenda kwogerako kino ne tuba twesanze n'ebintu ebigoye maama taata simanyi biki tojja bisanga ku Lugambo Nation tweyanze nnyo tweyanze Deno official ku TikTok business soko iseho business Mr TikTok yenze bali bonna abakyeyita tujja bakolako amateeka nga wegalagira business Deno photography babifaananyi yena ku TikTok olayiriza osomana zakuba no teekamu Deno photography ate tugenda mu Valentine leeta omwagalwawo leeta lwaki togambe leeta abaagalwabo ogenda baba emiranga koolwo olunaku maama nyabo so abakwagadde ebifaananyi enamba y'essimu 0703 20 90 30 Deno official transport service nayo weeri nnyo bakadaama temugikubako enamba ya Deno official transport service unless ng'olina ssente tukola ku VIP ba 10,000 8,000 genda eri mu bakamabbe bali babashiri bani naye bw'oba oyagala VIP treat emmotoka ng'erimu wifi emmotoka ogenda sangamu ebyokulya okitegere emmotoka ng'erimu ka sitting room ka AC ka piro obanga akyali mu nnyonyi gwoba okuba ku simu yange motoka ni self contained gwoba okuba Kadaama please 10,000 8,000 don't call my phone please mugende mu bali eri abakyeyiya abanoonya mmere ya leero don't come to my inbox so 0703 2090 30 saagala omuntu ajje agambe ngo Deno waneragirako bikya era bajja nnyo
kwata bukwasi ticket ngo gisindise era 15 kudda waggulu njiwerawo Bashiri gendo kimono njiwerawo Vegas kama gendo kimoyo bano ba asha kama abo ostegira serebu akutimyo ku mitwalo 7 so jaganya abantu bo mu Europe atebe abo mu ddungu nedda kyemba savinze ko kimala muwagire kubalala mute mujja tweyanze tuwadde owamita nenga so wali wabalina mu sente zaabwe gwo ina mu sente zongo yaga VIP tujangu omukwasaganya yakwasaganya bulungi nnyo so omukulu yansazeeko wano kumakya naye ize ogenda kuddamu kwebaka kati ngenda ku mulimu naawe kali ndi ku mulimu ngenda niyo emirimu gyange mpise bali eri abatakola tomuyisaawo omusajja oyo muleke okitegeera kati so okoledde olunaku tulina okubanga tuli bakozi bane ba TikTok mukole kino kibagamba nnyo mukole mubeereko ne business emirimu nti bw'oba oli ku live ng'oyisaawo business yo bw'oba olanga business z'abalala yisiza mu business yo so kiba kirungi nga olina omulimu gwo naawe ng'olinawo obeesinga nti ogundi alina omulimu nga Tomudi Agatha nti bano badokitali Ima batina Bimuli bano oshegera abaana bataddewo emirimu gyabwe ekyo kibwe tulina otambula si kubeera awo nti abatikitoka tebakwata balina mirimu bwe mbagamba baloza mbavuma obeera obavumi tweyanze nnyo tweyanze gemu SMX wano ku SMX Media alina business ogireeta ntugikulangira subscribinga niga notification bell tujja beera mu missing updates naddala nga zino ddeno yatuwa olukisa bambi tubeere nga tumukozesa naddala ku nsonga eza TikTok kubanga alina bwino nga womuwulidde si ye musajja akigwamu nedda n'ennamba mukunja abatuuse okumukubira ennamba agina tewaliwo nnamba gy'atalina kwegamba omugambo asala ogwo ogusaanidde oba sekyo oguli professional nti omuntu omusalako omugambo ng'omumanyi abaya sikwogera ku SMX nga tomumanyi tomuwulirangako noyogerako tomuwulirangako nebakusala ennamba togirabangako netwogera be tutamanyi twogera ne kwabo be tutamanyi kasaguba nga teguse limiti egyo watugambye twawula bali mu mukwano tubasalako ekigaa ne baawukana relationship togyagala ekulabikira bubi tutokomoka ne baawukana tuba tetubamanyi ffe kiba kiwedde eyo package weeri tuyingirira ebitatukwatako okitegedde eyo package weeri alina obusanga mu biseera byaffe byeddembe tukolerako ne ku bbanja oba obwereere bw'osanga content mutono tusobola ntubiyisayisa yabaagala y'omugikolerako n'obwereere okubaawula gwe jangu buza ogambe nti eyo kapa endabikira bubi ate n'otugira nga terina lugendo ffe tugireetera obutemalira budde naye netugikomekereza tubalaba mwe temulina lugendo kati mwe okwemalira obudde ffe tukireeta mubwawo ne tukibanguiza ne mwawukanira awo MCSMX